Didas, omukulu ono abadde asika omuguwa n'omukulu gwe bayita VJ Junior. Nga bw'omanyi, omukulu nali ategese ekivulu webak wali ku St Jude, ku ssomero lya St Jude ekyabakuza. Kati omukulu VJ Junior neyekyanga nti bamutawaanya, obudde bwali bumukutte era bali bagenda kwonoona ebintu. Kati omukulu ono omutegesi basika omuguwa gwali gw'amaanyi nnyo n'omukulu VJ Junior yavuddeyo n'asobola okuba ate nga yamusasula akasente. Era omukulu ono yavaayo ng'ayogera ebigambo bingi nnyo era naggulawo n'omusango ku VJ Junior okuba ate nga yagaana okuyimbirira firimu ku ssomero lya St Jude zaali nga 9 omwezi ogw'omusanvu. Era ensonga zino bwe zatambula, promota yayisibwa bubi nnyo kubanga akasente kali azze embaana, buli mwana yali alina okusasula 3000 ng'afunyemu abaana be nga 1400 abali bazze okulaba firimu za Junior. Junior neyeekyanga. Kati omukulu ono yavaayo n'ayogera ebigambo bino, naye kati batuuse ku mmeeza naye agamba tebinnaggwa. Asasuddeyo naye ajja kutere luse ku poliisi ng'alina emisango mingi awo okusipyesa manye amalala mayitirivu ampadde eza criminal, naye ngenda kuwaako abasanyu bebizo engeri ekiri nti yalumya baana ategeere nti sisita kyabaana. Ngenda genda mu civil court, alina okunsasula expenditure yange gyeteekamu. Buli wayuma alina okufuna sente, tebiwedde. Wayuma alina okufuna sente ze nezenajjiza abaana zo alina ozimba, alina osasula damage yange. Ya tulina okugenda mu kooti era nze ampadde ze namuwa. Kati ngenda mu civil, ngenda mu kooti, ntuuse walinga emisango, misango mingi awo okusipyesa n'emisango mingi. Amaye amalala amalala kintu si kirungi. Kati engeri gyampadde eza criminal n'eza civil nzinona, nateekamu expenditure yange, obudde bwange, time yange ine n'eza civil tugenda genda mu kooti, alina ozisasula. Njagala ddemu empisa. Okiraba nze yali ampa mmere kulya nesente nazo era zivudde wala. Wulira, sente nazo zakwegayirira omuga munsasule. Bamala kweteesa noyo manager we, simanyi manager we, bamala kweteesa sente zakwesokoola. Ye mukulu oyo gwe bayita Didas oba wa Didas Events. Omukulu oyo ategeka ebivulu ennaku zino yali aleese VJ Junior mutuwaze side z'e Masaka eno ku ssomero lya St Jude. VJ Junior ye agamba nti yajja lwakuba ono promoter ali tali steady, era bwe yalaba obudde nga bumukutte n'agamba lwaki tadde e Kampala n'abaleka awo. Akaseera kano nga twolekera ekyatulese onakola nagamba isola ba your boy VJ Junior, the incredible, ever chalemba, never equal, ekagujje kawagi kabejja tugenda kuba tukikwasaganya tukifa bakule. Kati saagala kulaba ye mamaaza wawawa. Nali ntuuse ku ssomero era ne mukubira essimu isaawa 9:51, ne mukubira essimu ne mubuuza ki ekigenda mu maaso, kuba natuuka ku ssomero nga tiwaliwo kiriwo, tiwaliwo kiraga nti waliwo event egenda okubaawo, tiwaliwo kiraga nti oba. Nemukubira essimu naŋŋamba mpaamu eddakiika 20, ngenda kukola ki, ngenda kujja, si kunzira wabula ngenda kukola ki, ngenda kujja. Nemugamba fine, nentula neninda saawa nezituuka saawa 10:51 nga tanaba kukola ki, tanaba kujja. Nenziramu nemukubira essimu nemubuuza, omukulu munaye oli luddawa, kubanga obudde bukola ki, buggwayo, ate nyina ewala gyengenda okukola ki, gyengenda okukola. Nanga mpaamu eddakiika endala 20. N'agenda munda, nali muwadde eddakiika nga 30 abe nga amaze oteekayo ebyuma, buli kimu kyonna kitere. Yatwala essaawa endala ezi, yatwala essaawa 2. Ekisooka nga projector egaanye, nenkwata ekkubo neŋŋenda nensiikana deputy headmaster oba deputy headmaster, nemusinkana nenjogeramu naye, nemugamba naye nzize kukola era nga nsuubira obbawa services ennungi. Nga mugamba naye oli kuki, kuba kituufu kiri nti nkoye, ngenda kukola ki, ngenda kugenda. Nagamba mmaze obitegeka, buli kimu kiwedde. Nemugamba okakasa buli kimu kiwedde? Nti ye, buli kimu kiwedde, tewaliwo kikola ki. Nemugamba mpa microphone, tewali tabu. Nampa microphone nenyingira munda, nentuuka munda, ntuuka ku projector we yali agitadde nga projector yategese nga taliwo, ali eri ku mulyango ali mu kusolooza. Okitegeera? Nentuuka nemugamba wangambye wamaze otegeka ebintu, projector tekola. Olwere nalinze okumala essaawa 5, omuntu eyali azze okukola ssaawa 10. Nga it is okay, kintu kyakunyonyolegana, it is okay, sigaana, alina right. Era nze yankubidde essimu ng'ayomba biki, nemugaa you have all the right ogoberera procedures oyagala okukola ki, zisikulinaako obuzibu, but even me nja kujja nnyola side yange. Okitegeera? Essimu nziyina zinamukubirako, obudde bwe natuukirawo naye kenyini essaawa zeyakola ki, zeyajjirako, n'obudde bwe yatugamba buteekeddwa okukola ki, okukoleramu. Nze yandibadde amusaba asasula e time yange. Okitegeera? Yandibadde asasulira time. Kitegedde ze ensonga za VJ Junior ne promoter gwe bayita Didas. Ye yamweweredde kuba ebigambo yayogera bingi nnyo mu kusooka ono promoter. Kiri musanyire ekindeese mpisa mbi eza VJ Junior n'amalala. Oleka otya abaana kumpi 1400 mu main hall n'obula? Wava kufa baana, kuba abaana beekalakaasa nga tebakulaba. Show etuuse, obuzeewo. Owulira, VJ Junior, essomero bava kulyokya, twandikikoze tutya buno obudde? Singa aha, wandikikoze otya, ssebo? Main hall bakufiiramu baana, abaana 1400 tumaze okubajjako sente zaabwe. Owulira, era nze kyenakola, abaana nembadiza sente, buli omu, buli omu nemudiza sente ze. Abaana tebabanja ziri awo. Twakola ki ngaomuntu alinawo omutima ogutya Katonda? Owulira, naye gula okuba olina amalala, olina ego, olina stardom n'obulawo. Vidiyo muzirina ez'okumakya nga wetuli tusetinga. Essomero lyamugamba, "Gumiikiriza vidiyo, eggwe olikokolera abaana." Essomero programu ya vidiyo egenda ebamuba, "Gumiikiriza vidiyo, eggwe olikokolera abaana." Naye ekyo neewuunya VJ Junior, aga amalala go. Owulira, oleka otya abaana 1400 mu hall ne bantunuulira bwe bati? Owulira, nze bakutte nze. Amamotoka g'abasajja gali awo, bava gookya. Essomero bava kulikumako omuliro. Owulira, muva kufiiramu omwana mu hall nga bamulinnyerinnye. Artist mutufuukidde ekizibu ennaku zino. Owulira, tobalirira promoter. VJ Junior ayagala zero balance. Kyekisooka, yava e Kampala zero balance. Nzize kubanja sente zange, njagala yetondere n'essomero St Jude.